One way, Shadir Musa Bwogi KO. We've been traveling with my new biko. La kuba man. Ya kuba Musa Jenansa na wari. Hey. Oh, we done dava Muganda we money. Shaluwa nakamanya nga yetala omanye wali Shadir Musa Bwogi Shaluwa tabula wonga azanya aina okumanya Shadir wakoza atya Shadir atera katono nnyo kabula kati niwe kati tumulende eyokubiri alabika oba mwagenda ogituweera oba bwenejja weenejjira weera oba rawunzi zinagwako I cannot predict kubanga when it comes to boxing everything is possible. Which Nenga Omwana Mulenzi King Bwogi SMB Shadir Musa Bwogi Bolaba SMB Omanya Chichegeza Musa Bwogi. Engumi Kuyo Waka Sunsu Natambula. Muri yanga nina benjagala okwogera ne munanso yola. Kamba nyumirweko ndi babulira we ndi banjagadde but as of now sinja kusobola. Ama smobola bye. Efeko ne smobo. Bwe tuli batulira twagala okwogera tuli nyumya. But as of now katubawo ebikonde byokka byokka kubanga era mu bikonde wabawo ebirala ebirabwako. Now to the Selemani Galilee Gazania Shadir Musa Bwogi Bwogi our Abiziba Basinga I'm of VIP round the soccer with that was the first round of the bout Bagenda Kuba Bazania rounds Munana Super middle weight. Russia, omusajja ajja muwanvu wanvu nga nze. Kubanga tunula omusajja ono Selemani asinga ku Bwogi. Aina kantu ke yayogera. Nagamba soboka mu boxing kikole. So, omusajja ono omutanzania. Bwogi yakakomawo okuva e Russia. Shadir Musa Bwogi Tanzania Selemani Galilee okuva Tanzania Tanzania, Kalubamu.